Inabakulu mchibina cha FDC, ngabachi kiridua amyuko mwagezi wa FDC John Chikonyogo, ngabitegeza wana maulire kuchitewe chabwe enajia na nkumbi Mkampala, wabade bategeze gwanga kubuta FDC, mbweleweza kuteka edia isi wa government, edifu genkwe sayo yuma bikali magezi. Kwenyoga agamienti, nga FDC bate kateko kuyungule chibina cha wana mateka okuwanye teke edia isi wa. Renso nganti, eteka lino, liku gire nkwe sayo yuma bikali magezi na masimu, ngatayali lese mutima mulunji. Bonge de konti, eteka lija kusuya abantu abataina musango ngabantu bajja kwesanga amasimu gabannaabwe okusindika obubaka obubi bade boogeza amazima n'okuyunga section kijja kweyongera fawali mbyobufuzi tukimanyi bulungi nnyo era bamanyi bya IT bakimanyi bulungi nnyo nti omuntu ayinza okukwata kompyuta yo ayinza okukwata kompyuta n'ayingira mu mukutu gwo kye tuyita hacking mu luzungu n'aweereza ebintu byayagala Nenga bakwe bale na bale banga gwa biweleza ninga ya biweleza. For a politician changu nyo. Nyo nyimirido yo na jana nazi bakwe simu wanu mudachika 10. Na dole maji na sindika message enchamu. Eh? Unako kunoni simu. Ah, ino zenji lina. Ninga ya sinsi da message enchamu. Ninga sizimanyi. Atusaba. Yafa jitugena kwa langa FDC. Kate president wa Fuyera Jide. Kitongole kyaffe ekyamateeka kitunuulire etteeka lino bulungi tulabe engeri gye tuyitira olitwala mu kkooti nga FDC okulaba nti balijja ku mateeka kubanga lisobola eddembe ly'obuntu rights zonna zesinga obungi mu constitution etteeka lino zitiyoboola FDC litegeeza abaka mu paalamenti ya Uganda abawagira ebbago okufuka etteeka nti beeteze maggwa kuba etteeka lino nabo ssaawa yonna lyakubasiba kalipo The way it is computer misuse at the act. But MP are single with you, remember them put it up. But I can take out the Boba Demo, the Muriba Debaria, and the other of Mandoza, Abakolachi. Never to pass only Debula Bay, but you would take Kalino. The Chinese are next world of Kose Sewa Okunigiriza, Banda Uganda, Chivachibi. Bana wala weza nti kumateka manji Uganda geli na marunji government ya ndikweseza galiwo Neta kweza teka li aleteduwa kubali ya suso kubebi Nga msila chine gwanga lili mkusomu waziba Horechi wa deche bola FDC nenyeza ministro ebi ugulamu Obuta yangu wa kutegeza mkulembeze ugwanga Sibi ebi alo Ebi aso kukufune nduwade Ngechwa dede china wa kusasana Manji nito ulade webola mu Uganda mwebuli Kirabu hata andika mdisiki ye mwende Na ye Chito mwenye sanga FDC Tengeri government jie kutemo vula debuno Eri mwechi sazi chingi Bien tuya ndivade ya kole da Itanse bilo oza kuru vanyuma Vula denga utanso okubuna ekisose Mwchino FDC esele miniso yebio bulamu Okusawe bimotoka ebitambula mwende ne kasanda Miso mesabantu ebikwata kuvula debu ebola Kisobo esabantu okufuno kumanyo kusingako Nawe ekyokulabira konti emabegako abasawo banna Uganda basindikibwa mawanga ga Africa amalala okujjanjaba Ebola kakyewuunyisa nti olwaleero Uganda sobola kukozesa abasawo abo okuvunuka ekirwadde kino n'ekisinga obubi nga bagambye n'oba ng'olina badokita abasinga obulungi mu nsi yonna naye tebakozesa kola kalimu kako naye tokaba basindika mu nsi endala ne bawa na Uganda nti y'amaanyi ku ssaawa eno munnayuganda okufuluma ebweru ogenda mu nsi ezimu obeera kumutawaana bagamba nti Ebola gyali mu Uganda Tufiro bintu bingi nnyo wateka kunsi yona tuine Ebola. Nituwezi majja kufa. Nenga kala kantu wadibadibakukule mbanga tu. Noeli ni kulaba ko. Dauta TV ama sukulum.